N'okutuusa kati embeera ekyali ya bunkenke wakati w'abamadi n'abakyoli mu mambuka ga Uganda oluvannyuma lw'okulwanagana okwaliwo ssabbiiti ewedde. Kino kyaviirako ennyumba z'abantu okwokyebwa ko ebirime okusaanyizibwawo. Abantu 8 be bafiira mu kulwanagana kuno so nga basukka mu 20 be baasigala n'ebisago eby'amaanyi. N'olwekyo embeera eno yeeraliikiriza kubanga etambulira mu ngeri gy'olina okulowooza nti n'abalina obuyinza bandibanga bali mabega wa mbeera efaanana bweti. Kati Forum for Democratic Change era ngono yavuganyako okuba pulezidenti mu kalulu ka 2016 Dr. Kizza Besigye agamba nti ensonga eziviirako embeera eno okusajjuka ky'ekiseera zeekenneenyezebwe. Ono ayagala wateekebwewo akakiiko akenjawulo kanoonyereze ku nsibuko y'enkaayana ku ttaka naddala mu bitundu by'omambuka ga Uganda. Okwetengeredde nga tekukolebwa abo abalowoozebwa okuba nabo nga bandiba nga be bamu abaleeta obuzibu, kubanga ebitongole ebikuuma ddembe mu mbeera zino zonna ze njogeddeko tosobola obutabirowooleza kubaako n'ebyekiina okwogera ku nsonga zino. Mu kunoonyereza kuno Besigye agamba nti ebyobufuzi tebisaana kubusibwa maaso. Embeera eno gye tulwana nayo yandibanga ya byabufuzi kukozesa entiisa, mbeera y'entiisa kulwana ebyobufuzi. Ku nsonga y'abantu ababundabunda abeeyiwa mu Uganda kumpi buli lukya, Besigye agamba nti abakulembeze mu ggwanga bavunaanyizibwa kyenkanyi ku mbeera eri mu mawanga abantu bano gye bava. Mu banoonyeza abanoonyi b'obubudamu obuyambi, kimu ku bye balina okukola kwe kuvumirira abaleeta embeera eno. Bajje nga bavumirira Mwami Museveni ne banne abaleeta embeera eno. Ono wano wasinzidde n'asaba ekibiina ky'amawanga amagatte ekiri mu nteekateeka z'okutuuza olukuŋŋaana ku babundabunda wano mu Uganda obuteetantala kuyingizaamu abakulembeze ba wano. Bwe banajja nga bakulembeza oyo akuma omuliro, tujja kubakambuwalira kubanga bujja kuba bujoozi, kujja kuba kutuvuma. Mu kiseera kino Uganda yenna enkambi y'ababundabunda esinga obunene ey'ebbidibidi ng'erimu abantu 27,000 nga bano okusinga bava mu ggwanga lya South Sudan. Julius Senkandwa, NTV.